ate bwe nakusinga okudduka ojja kulaba bonna nsinga nga sene zange z'omujozi ozinziriza anti bwe nakusinga enteekateeka bwetyo bweri neyolesa ekitone wa lunaku lwanca 4th wanca tutandikidde jinja bannange mujje bw'oba olina ekitone ng'omanyi okuyimba omanyi amazina omanyi bakuyita poem ng'osobola okugira poem nga gw'olya nnyo oseka nnyo nga kwegamba waliwo abantu nga balina ebitone eby'enjawulo waliwo omukyala gwe nalaba mu sizoni eyaggwa nga yajja n'agamba bajjaaji gwe kwata ennamba yonna yogera ennamba yonna mu mutwe gwo ogatteko 2 nze nkubulire ansa gy'ofunye kati nga oyogera ennamba mu mutwe gwo mu mpolampola n'ogattako 2 ye n'akugamba ofunye 49 naye ng'ebyaddala ofunye 49 iye bajjaji ne babuzaabuza omwana akikoze ate naye kitone kye nga ye alina bw'abibala nga ye teyagendako ku TV ndala kubikola kubanga wano bo enkero bokola concert kale ebitone bya njawulo buli omu alina mukama mwe yamuweera ekitone kye jangu wano ku telefayina twakuwaddewo mikisa okubeera ng'okyolesa oyinza obutawangula naye osobola okufunayo akutwala yes osobola okufuna opportunity endala ate n'obeera owakkabi tuba tuli awo karo nga tulaba akafaananyi nga Karo aline Eddie Yawe era nga batu nga bagenda kuperforminga wa ku Saturday kwa ambiance ne tugamba eno reunion ate yali etya mwakwatagana mutabu wali awo ebintu bineeno wobanga bagamba ensozi naye abantu basisinkana kati ebintu ng'ebyo ebintu ebyaliwo byali bitono nnyo butini nnyo kati nze Karo mu career yange sisobola kuteekawo mbeera na mwami Eddie Yawe obwo buntu butono okireka n'okola ekirala kubanga oba okyali mulamu okyayimba just okujjako copyright y'oluyimba okireka n'ogenda mu maaso kati tujja kubeera kwekyo buli kiseera buli saa tulina okukola ensonga lwaki twabivaako twali awo ng'ofuna akasimu gagamba tulina performinga wano no si ye ne twameetinga dda ne tubyogerako lwako tetwajja ne tuyita kamera ne tutuula ne tukyogerako ekyo ne kiggwa ekyo kyekisinga okubeera ekirungi kale abangenda kubibuuza biri ku Facebook onagambye Kahunde Diana hello award winning program diva ngambira Karo ampeyo akapera ka oliliwa bakaita aliwa oliwa Oliwa. Yes, Oliwa. Yes. Oliwa yagala kapera. Kati nsimbule. Simbula. Gwatenza tali mashini n'emyaka mitini. Wabawe ekibanja kyokka ng'okimanyi gwabireta. Ekimbunya masuka my baby gwabireta. Jangonda bentawa. Okitegedde ate munnaye bw'okayimbye nendabira ddala ng'otaawa ono Mr. Baby Phantom Savage the only band musician gwe twasigaza omubwat okikuba omwana oyo akikuba Sambus Richard, I just love her and her good music. Let her keep it up. Shaima, love. I got me hi Florence. Thanks for the show. Kindly drop me. Oliwa by Karo Nantongo. Kasta mujina. Kenda kayimba tukenda kazanya mateka. Terra. Kindly drop me. Olimbye. Abusura Charles. Yanagamba, I appreciate her nice vibes. Greetings to her on behalf of Maokotanians. Over Maokota. Sivayo netulirayo mulonde. Mulinayo mulonde. Nga muyimbi nga mulonde. Okay. Ono ye Agre yanagamba live from Rebi Takuri Sembabuli. Okay. Webale kubeerako Mandela yanagamba lwaki abadde aluddewo nnyo okukyusa mu production y'ennyimba ze ng'ate alaba music yakyuka nnyo akapera ka Oliwa. Twasimbudde olina kye wakyusizaamu kyayogedde ekituufu olina kye wakyusizaamu no but producer bonna balina enkuba ez'enjawulo kati nsobola ogenda ewa n'essimu n'akuba olinawulira nti akyusa oba n'ogenda omulala n'awulira nga I think kiva ku production ya producer n'essimu eyakoze Oliwa era nsobola ogenda ewa omulala n'akuba dancehall gwe n'omuwulira nga atakyusa I think kiva ku producer engeri gy'akolamu bwe mba waakubuuza Karo alimba style nja kugamba ndi versatile nyimba buli style nyimba afrobeat nenyimba zouk nenyimba ballad nenyimba dancehall ne hip hop bamuwandika nsobola omuyimba kati mu nnyimba zo ballad yaliwa ballad yanga nsika eya ne ndagirira
Zuku. Yes. Zuku yalinga tulinga be bapimako tigwe nange. Okay, Afro. Yes, Zuku. Afro what? Afro. Kamese tambula. Yes. Kamese tambula. Ate ensonga agwawa. Ensonga ba agwawa. Afro banaye. Aliawo nga mu baladiro banechi balumba ebyo selector ajja bitunyonyola. Kale oda ye agambye AC ye agambye hi my dear, thanks for the show, I can't wait to see my diva, love you so much Caro. Okay ono ye agambye ono bamwise maha misa ye agambye my Caro. Ekiri wano Rukundo Nicholas yena agamba live from Chitunga. Thank you so much webale kuberako. Onagambye Drake Sebugwawo, just play for me her song and song twalukubiga tutandika katusubire twakoze bulungi. Doreen Natukunda yena agamba I can't wait to see you diva. Yatuseda Caleb yena agamba live from Masaka Baloda, thanks for the show. Mwebale kuberako abali mu kikubo kya Baloda ekyo mwena mbatumideko nnyo. One Johnson yena agamba I love her music. Kankomeka ukatono tufune ku luyimba oliwa officially to premiering and then tukomewo tujja berekereza tukwase bikukunju naye aberenga bongerayo.